N'okujjukiza abantu okugoberera ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga ne minisitule y'ebyobulamu okulaba nga batangira okusaasaana kw'ekirwadde ekya Covide-19. Ekikwekweto kino kikulembeddwamu akulira ebikwekweto mu Kampala n'emirirwano, Dr. Rashid n'omutabaganya wa poliisi n'omutu wa bulijjo mu Kampala n'emirirwano David Mwebaze batandikidde ku kizimbe kya kkooki ne basanga ng'emiryango egimu tekuli balagira abantu kunaaba mu ngalo n'obuuma obupima ebbugumu. Wano bakuttewo abantu bana okubadde n'atwala ekizimbe kino. Beeyongeddeyo ku bizimbe okuli Power, Mabirizi ne Kwiriam Street nga wano obwedda balagira abantu abatambadde masiki okuzambala, obwedda batambula dduuka ku dduuka era gye bayise abantu batono nnyo gye basanze nga bambadde masiki. Olutuuse ku CPS Tumwebaze ayogeddeko nabo n'abajjukiza okugula okwambala masiki n'omugaso gwa sanitizers, sabuuni n'amazzi kw'ossa n'okukuuma amabanga n'oluvannyuma n'abata. Webuzibidde nga minisitule y'ebyobulamu ekakasizza abantu abalala babiri okufa obulwadde bwa COVID-19 ekireetera omuwendo gw'abakafa obulwadde buno mu Uganda okuwera 15. Ebyo ebijjidde nga minisita w'ebyentambula General Edward Katumba Wamala aweereza okulabula eri ab'entambula ey'olukale nti engeri gye batafaayo twandiwalirizibwa okudda mu muggalo. Senga tewaabeewo okukyusa mu nkola naneizi abaherezi ne bavaayo ne batugamba obulwadde buno bweyongedde nnyo lwa nsonga kuba nti public transport tegoberera SOPs ezaateekebwawo. Then gavumenti ejja kuba terina kyesigazza kukola okujjako okuddayo mu muggalo naddala ogwa public transport. Agamba nti bano basibwako amateeka omuli n'okuwandiika abasaabaze bye batambuza naye tebakifaako. Abataxi ensonga ezo baazigobererako naddala mu wiiki eyasooka. Leka gye tugenze tweyongera bagenze basuula obuvunaanyizibwa mu nsonga eyo. Sulaimani Mutebi yakusakidde eggulu erino ku lwa